abagala okukwatira Nuupu ne People Power Benedda ku kifo ky'obwaloodi mmeeya bwa Kampala bali basatu okwali Arohaji Latif Ssebaggala Ssengendo, Arohaji Nassantege Ssebaggala ne Joseph Mayanja amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon. Bano lwaliro lwe badde balina okugenda ku ofiisi z'ekibiina e Kamwokya okubasunsulamu era we ziwedde ssaawa 5 ez'okumakya nga Arohaji Latif Ssebaggala Ssengendo atuuse era n'agenderawo okumusoya. Ebimu ku bibuuzo ebibadde bibuuzibwa y'engeri abantu bano gye bagenda okuleeteramu ekibiina obuwanguzi, engeri gye bagenda okukolagana n'ekibiina okuwangula ebifo by'obwakansala mu kibuga na butya bwe bagenda okuyambamu bannakampala okuvuunuka ebizibu bye babaddemu ebbanga lyonna. Ono bw'avuddeyo n'akakasa bannamawulire nga bw'ali omusajja yekka asobola okutuukiriza ekibiina bye kyetaaga omulina okutwala obuwanguzi e Kamwokya. Of course tutambula ng'ekibiina, naye olowooza kadi weeta bayangi bayani. Nolwekyo munteekateeka efaana bw'etyo tusuubira bulungi nnyo nti bonna bajja kujja mu prosese bagiyitemu, bwamala ogiyitamu tulinde ekibiina kirangirire nti ono y'ono twongere okutambula. Okusoomoozebwa kw'obukulembeze mu kibuga Kampala ng'oludda lw'ekikugulu okugulana n'olw'ebyobufuzi, Ssebaggala akakasa nga bino byonna ajja kubivuunuka asobole okuweereza bannakibuga n'okutwala eggwanga mu maaso. Ensonga gye tulina okumanya butya bwe tuyinza okukwasaganya ensonga eyo kumanya kubanga lino etteeka lyayawula emirimu egy'enjawulo egirina okuba nga gikolebwa. Eky'omukisa omulungi gavumenti yange eneeba mu buyinza ate ejja kuba yawona Robert Kyagulanyi Ssentamu, wajja kubeerawo obwangu bungi nnyo. Ono olufulumye ne Joseph Mayanja n'atuuka mu mizira n'enduulu ngono naye atuuse eri akakiiko n'atandikirawo okuddamu ebibadde bimubuuzibwa n'okwanja enteekateeka z'alina ku kibuga Kampala. Mayanja naye ayogeza maanyi ng'akakasa nti ye mulwanyi Namige asobola okuleeta obuwanguzi eri bakama abo aba National Unity Platform. Naye nga kye mmanyi ekikulu kya byonna ejja kuba nsobi nnene nnyini babakoze kuba nsoba nnyini Ssaabalwanyi tebayita nze genda okuleeta oba roadmap mu NUP nakusuubiza yo gandi naye anayimira mu kkubo ly'abantu tugenda mutumira butomezi ku lwa nsonga kaadi kale yo nsonga nkulu naye ekisinga obukulu abantu baagala Mayanja, abantu baalonze dda Mayanja. Mayanja ono yawunyizza engeri obukulembeze obubaddewo mu kibuga gye bulemeredde okulaakulanyamu Kampala, bannakibuga ne basigala nga tebaganyiddwa era akakasa nti singa aweebwa omukisa ajja kutereeza Kampala mu kaseera akatono. Kampala edda yalinga kibuga nga Bannakenya bajja muno, Abakongo bajja muno, Abatanzania nga beeyunira wano naye tebakyajja. Omanyi lwaki? Olwansonga bamutambuzizza bubiso, njagala kuzzaayo Kampala ku mutindo Kampala tukeera okubeera nga Dubai wa East Africa asha nani ne Kampala tumubeera manju abantu bakaaba n'abatukulembera bakaaba kati nkola tugikooye twagala muntu ateekawo solutions. Oluvannyuma lw'okulinda akaseera nga Arohaji Nassantege Ssebaggala tatuuka, akakiiko katutegeeza nga bwe bafunye okusaba kwa Ssebaggala ng'omukulu yasabye aweebwe akadde asooke ave mu ddwaliro era akakiiko ne kakkiriza okusaba kwe. Twasabye ttiimu ye etutegeeze Haji olunaku olutali lwawala mu wiiki eno lwasobola okwogerako naffe. In fact ne tumuwa ne offer nti akakiiko kasobola n'omusanga gy'ali kuba tutegeera nti mulwadde asobola kutambula era tulinze ttiimu ye ekulemberwa mutabani we Nassai tutegeeze olunaku Haji lwasobola okuinteractingamu naffe ng'akakiiko. Akakiiko katubulidde nti enteekateeka eno kumpi bagikutte ebitundu 85 ku buli 10 era ku ntandikwa ya ssabbiiti ejja bakuwa amawulire eri eggwanga. Tulowooza ntubulayo abantu nga 10 okumaliriza, twewadde obudde bwe tulowooza ntusobola bamaliramu era nga tusuubira nti ekinene nnyo by Tuesday next week tugenda kuba tubamaze, tugenda kukola ne weekend kuba twagala kumala bantu bano tubakiriya lindi. So results zebo tumaze zo ziri ready naye most likely ku Monday tujja kufulumyako partial results za Buganda ne ba no opposite candidates. Hey! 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 Hey!